gampede. Omwano okwessa ku muvule. Nekwe. Yakugamba tunamanyiga kisajja wabanga yali mu Katambi. Guli muvule gwe. Nela ke kana kana kali wano. Eh? Akali wano akawa. Gwa Katambi okalaba otya? Nakasude mudieni eh. Nekandaga. Ndiyo mvubu kwa yalimu katambisiye Cephco. Eh. Wabula yono, wabu viri viri. Nikanao? Eee. Oleyeje ni Cephco wano? Ojo. Yungu kakasiza kuchi. Ojo. Situa kichazo nazi indaga. Tahira. Na ye. Ni yalimu wano mvubu kwa yalimu ni waiti. Abana kwa bateko kutali ya mere, kwa bateko kwega danga, wabutabamu kwega danga. Mwana uomu kazi muna muhuturesicha. Oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yanaje sinzi nukupate ngo tuwebe nyeba lide dara. Ankubuzo subscribe, ngo share, ngo comment, inga sakono kuinso mkutu kwa Uganda Byogere. Tukwa niliza kwa mwepisodi yeyo kubilieno. Ticha eneka uvini Kayanja tulieno mutu mde kofisi ye. Jetugeza kwa tatuwa ya wayamo kwenso nga mweze zigeza kwa tazitambula sadi zao. Tuwa mkwasa mpisa, nizo kumitimbagano. Nadala mandaba kumitimbagano. Kubangero voli ya uwagwa mbuzibu atere ya tujuna abamu. Ya tukwatako. Yoli abalamu anabagamba nti omusajja yasasula loo ya mulamba nga nsasulira neno ibafite binaba kugwa nebijinja kunyumiza ko atuddeo. Deni Cephco ne na mutasa mungeri mu bendala. Bangi bageza ku kwatenga ayamba baganda bafa baveringa bagala kamera baguride kamera nga irazi bazi bagulirana bakakasa kibade betaga mungeri mu bendala so atumwe bazamu ango bwetyo naye netumwa na byogera mu songa za sajja kikulu. So bivo gani kivi tamla nabo abantu banafe ba kuzigula mu bili sukari pressure usazinga bakose nkole yo butonde kujikiza ku kanyanya pound shop abantu pound shop store aziba no boba tunda ebintu USA used bio nabyo weta ko kubatenga ngo uri ya dance video original biva mu USA so kwatenga okwa ku namba yabwe oba ajikali mukisa nayo so kwatenga omutukirirako naye alomba dua sangwa sadize kajansi waba irawe nsonga zone zigeza ko kwate artist amla bulunje so kwate omukubirako abantu be South Africa ngira kuzo mwezi 15 mwezi ogwe 10 lidi ya Jasmine ya jao ekifo kya onakulwachi ukamu ezali 12 musambo gwo munana nezigenda kunakuzo mwezi nga 15 omwezi ogwe 10 olwebizibengeza ko kwatenga zijamba budi lya mungeri mwo bendala kujukiza ku club Seven X Wave sika ono basanga basadize busikao club ya kudigida kuchakala kukesa budde ndabendese wao sirina kali sebo mukama wangi mutabani wo yesimanyi nemu walawo yatula wali Cephco natula wano nene ntula wano gwene otula wano abaana bano balabigwa okubanga bo tebajja kusoboka obeso bibazikola mu ntandikwa nga bino tebinaba kubeerawo simanyi oba nonya kiddako simanyi ngezaako bigata n'ebyawuzaamu nga sibikola ki nga sibitegeera walayi waliwo akatambi akatambula mulatu sosuwa oba keekwawe omuwale yali atuddeo kwana kalaba nga kawala kali hambo nyonyonyonyongo kalaba kantu kalamu naye right now bakulaga nti ebintu bitambula bulungi waliwo akatambi akafulumye oba wakalabyeko oba akatambi nakalabye naye kituufu kyennyini kakala amaanyi gampedde amaanyi gakuwedde Netuwe mozabana hapo mozande wabu yaani. Ni akali yambo bani. Ateni yambo yambo, teni yambo yambo kuchendala mye. Na iba ganda bani. Ani azaro mwano yo. Bana. Akana arunga kali kuchizuka na ayo chani. Awana gwe ya bino onyere eye yambu de tati achi omukata gati eye yambu de mama
mubamu rwoli nyo mutuba kaka omwana yada zimuga tonda kana ngakana kafwaso mutuba kandi naye nkambi yaba sefuke erimu abana abefujjo Egwanga lidagawa. Nesa kudaba na afurumia ya kalala. Ati ya kugamba nti yama. Necho ya lia chugira kuwa no. Nti oli waba uliranga wakanamu. Nti taga tuunda. Kule yuka akatambi na akulanga ku. Negwe kama kubuze. Die gwanga lidagawa. Bwetu watu sobolo kulaba obutambi obudiringanwa. Nganeba njini mwa webali wano balamu. Asano kwe gire yanga luwa santikange. Ntikange. So gwanga lio lidagawa. I don't know. Ministry ya ethics and integrity ya dawa. Father Rukodo. Father Rukodo ya umula na agenda nebiyo mabiyo na ebituraki ngobutambi buno. Oshigira, kubali wase saa weno singari mabega wa mita imbwa. Ne polisi edimu chino onyeleza hako. Ya ne Cephco ne Mukyala we. Sikulimba. Echisoka, ngatuvude ne mubiyo kuseka. Cephco mu butambi bonna ajja akozesa abaana bano atya bwabeera nono aina ne stories ezitwala abaana bano ebyabasajja olwalira Katambi bwe kaba kavudde yo tulabira ddala omuwala amaaso geego enviiri ezirimu gulose gulosi ebiswahili bya 13 nga byebyo tutunuulirira ddala mwana tulabakeeko so embeera eno lwaki abaami nabo tebabeera tebavaayo kwogera Katambi ako Osegera. Ate bogere chimuna. Sabo grupu za abavubuka bato tuziite ezomoza nnyo. Eki kibinja kya basefuko tuziite ekyomoza nnyo. Kiyinza okuba kirimu abavubuka abakyamu. Goza poni zonazo olaba ku site sizo nazo na teriyo bantu bazaalibwa bazizanya. Bazizanya baba wasende. Osegera. Kati tumanyi tutya nti abawala bano bino bye bakola. Kubanga muffe nga public tulabira ddala abawala abato. Bwabeera nono. Kitufu ani Mukyala oba bali muzanyogo. Era ani yafurumiza Katambi. Abavubuka bapangisa ennyumba ezebbeyi ne bakola obutambi ne babutunda ku site. Nova wase. Kavane ku ekyo. Ani yafurumiza Katambi ako. So mu mbeera eyo ate ekikula amangu nagamba ddakifa mangu. Cephco mbwaba yaone komero lwakale mure. Ekitufu kyennyini nga yali alina kubeera mu kkomera ajja kuddayo ku lwa butambi. Okitegeera? Kubanga tuwebuuza ekitufu kyennyini omuwala ono bwaba yali mu Katambi kano ajja atya abeerege. Ekisooka gwe agamba nti otunda eddagala erireeta omutuba mu nnaku ssatu ate gwe twala byakutte. Buno teguliko kusaga. Kagweba gaze kati. Nenda bakamuje kumutuba. Ala bayo. Buno obucha buzima tewevu mangazenu. Nzani Kayanja ala bakamuje kumutuba. Kamuje ukamaje buruji kakamuje. Kawande kumutuba kati. Come on, Na hiru asa ye agamantio mchala Walua mwala ya kumi ya Katambi nga ina tatu kuchigiri Nga ikubieke chifana nyichi agamanti ye ye Katika laba yo Problemu ya ruasa bada ine chifana nyichi bi Ena ye ya feelings proudi Kubani nane ka voice note ya kamuke na ulide konga gamba Mpana Ye ya feelings very proudi Ndiyo roo kuwe gwanga liyamu kwa atabu bibu liwe baso kukufuru mia Kati negolo debu antogo Duasa wewe mmozeke Chisoko uli musajja mkuru Sima nyoboli na abana Nenge bitufu bie bino sivye bie itago kula bibu Banange tulina ye byomuzizo mu Buganda tulina mune ebyensonyi Lwasa oli musajja mukuru ekimala bwoba tokyalina kyossa ku mmeeza layiro layika n'enveropo nga ba desire luzinda bye baakola Narukoka kati buli kimu kyonna tukirabye ekikyo kyatugamba ki
Akada luli tuwa kulaba wezi nze kati we golo doli situlo. Tukole tutya. Ochegera. So, mumbera nge yoyo na. Ebyo bya nsonyi atera tuwe unya n'omuntu capacity chikwa recording ro omuntu mu kisenge. Omuntu yenaka ali ku recording mu kisenge bimanye bumanya nti bigenda kutuuka mu public kuba already biba bimaze okufuluma ki ekisenge. Abantu bana batalina kye basa ku meza sibayimbi tebalina content ne baagala ensebo ogererekawo. Naye kitufu kyennyini tujja kuva mu kuboogera ku kubanda tujja kuboogera ko lubeerira musigale n'ekiswala ekyo. Oyambale mpale yonyume bulungi okubobu karubo nenga tukimanyi kyekyo kuli munda. Nti this is tulo lwasa ajja kumalira bumalizi ki budde. So ekyo si kyekirina okukolwa ne gavumenti ya Uganda situkiremu kubanga olaba lwasa avayo na feeling proud gurupu ya ba Cephco nayo neeta akatambi n'abalala bajja kubuta bitulugunya abaana abawala bibasa mu depression oluusi baba recording obutambi buno nga tebamanyi. Omusajja gwoyinza okuva ino osinika ebinnyo n'ekisigala kikosa omuwala kubanga ensi ebeerabye obwerere bwe n'okuswazibwa nga bwe nagganze nalabye kamuje ng'akutta omutuba kati mu mbeera bwetyo nkanantandisa okukalabira mukamuje okuwalampa omutuba kikakosa naturally nga kaka ki akaana ate nga nkamanyi kakaana kakwano kange so tulina okuprotectinga abantu bye tukimanyi mu bikola naye twewale nnyo okubireeta mu public kubanga tulinawo emiti emito. Kale nyinza obutasuka wano olwaleero kulakutana n'ensi yange Uganda takumira mpeera bankuumire.